Tetukola bizigo wabula tuleta bizigo ebili original. Yeah. Ochitegedde mwami kapela. Katika interview mwami kapela. Kutunule nufena. Ya. Kakana mwuniseje? Sesi kumkula kudumulasi. Yo. Soko tulambu lio nako ulualero. Siche chigena mmaso. Onako ulualero. Yes. Chigena mmaso tugula ulualero. Eduka lyangeli baita Light World Center ekitanga lacho na ekyensi kiri wano buli kimu kigera kusangibwa wano gwe buli kyoyagala oyagala kubanga onyirira insusu zibere nnungi omusajja omukyala byonna byonna nze mbikolamu nga mbitika okuva UK okubijja Dubai ne munsi endala ez'enjawulo tuinamu ebye Kongo nabyo tubibaletedde waliwo abakyala abagala ku bizigo bye Kongo nabyo tubirese tugira kukola ku bakyala bane nsusu ku makeup tuina makeup atasigala ku girasi uwakabi tuina makeup oligwe bayita maka uwakabi agule mitwalo nga 25 bosanga ngolita garment maka wa mitwalo 2 oba mu 25 oyo aba fake tumuleso kuve UK tugira kubakola ku tuina obuki obuzigo obuzwa omukyala obuto nawo omwami notakaddiwa mwinzo kuloza Abdumlasi yenga tava ku quality eh yeno akazigo kenkozesa we kali awo bakayita kasala emyaka bokesi gakirokera ku macha ngoli baby wa myaka nga 2 Abdumlasi emabega ka otwa twakulya ko wade mu kana bachala nga bakulwani yanga bulijo tukumanya luwa famu atenga bachala bade bakukayanye mabega ka mama nususu tulya shiwadiru ba aba midi bano bebali mu kintu kyebizigo kino oba lwaki wasaze okugula ebizigo izi stories abaswadi tozileta tosanze oswadiro eno bajiita Light World Center si aba kazi abakola ebizigo wabula ya musajja aleta ebizigo Abdumlasi okubijja ebulaya era Light World Center imwe bintu bingi nnyo tutwala parts za mirundi esatu tuinawe kye tuyita ABM TV tugera kola TV original yenyine yogera gira ku decoder yo mwako guje era tujizimbe manjo yo jabalambuza buli kimu mugera kiraba era ABM TV egena kubera nge kola nge wereza buli kimu live ku decoder zonna tujja kubanga kwetuli era ABM TV egera kola ko baserebu abayimbi bebagenda okubera konga beba presenter abasinga abajja okuwereza ako n'abaana balala njirese mu kitundu okuwa abaana ba family mu okitegeera tuwa abaana emirimu nabo babirenga bakola ebula le mirimu tulijewo eyo nayo weri naye nga answer yemu nti kino kye tugula olu nakulwalero kuba ekyo kyenjogedde ku kya mwaka gujja kino kyenjogera ko olwalero tuli ku kizigo tugulawe products za feze bizigo ebiva UK ebiva London ebiva US ne Dubai wamu ne Congo tuinamu ebye Congo tweerusa wabula bubo yagala kweruka tukuwe ekintu ekiri olugino ne kigeno kweerusa ebirungi so se bibi era tuina ebyabo abaddugavu katinganze bye twesigako nga kapere ne wesiga ne tukujjamu embalabe tukujjamu olusolo ne kanyanya zino omuntu nga ine kanyanya ebyo nabyo tubirese waliwo abakyala abalina obuntu nga bwakona tuina brass ezibujjako tuina n'ebizigo ebibujjako oba oyira abujjako obubwe nnyini obwakona
bonna twabirese bulika oyiro koyaga makeup mulungi lipstick bana abachala go bakozesa yenna tumuina unakwa leo tugenda kugulawo tusanyuke tulie tunywe paka sawa za fesatu endonge kube tuveo Abdulmulas chikambiwo kuba kapere soko tusirike mukatono Abdulmulas chikambiwo kuba nje Dubai je wabadde obadde ogenze wa mchalo atenga yali mabega wa bulichimu chetula ba wanene ensonge no jogira kochi mchalo wanga ngatabera Dubai soko nonyereze byo osoko bimbuze bulungi nebo batumbimanyi soko biveko Abdulmulas centers no wazije okola initiative waste zamanyi TV ogena kujigulawo Kati goyagala kubera nga abantu bagera kulaga busuwa bwa sente zaabwe zibaba zitereka. Abantu babera sente zaabwe gobwavu buba buluma gomulati bumuluma. Buluma muntu omuti buluma buli omu. Okitegeera kakati nze sente zanga kakati nike nsobodde okukola mu ekyo kubanga okuyimba baakuggyawo. Bwe baakuggyawo ne batugala tutandike emirimu emirala kino kye nsobodde okukola nga nze nkole ku nsusu z'abakyala bonna. Okitegeera. Yensonga eyo tekina ansa ku kuyimba kwange kuba kuyimba kulala aluna mbiru yakola hoteli nafumbe mmere ne sema kula nafumbe mmere nabalala banji babadde mu mmere kati atenze sijja kuda mu mmere nze kanzire ku nsusu za abakyala kanzire ku nsusu kubanga abakyala bebange nze nyimbi de banga nyimba abakyala kati abakyala banajagala namba kole kone ku nsusu bagamu musajja ono ddala yatuleetera akazigo katukolako bulungi wanaogera kulaba abakyala nga kikumi bajja wanaokedde bukezi akatonyeza mutonyeza Edison nerifuka mia kano boba wiro ya gasika bei nyo itakuwa buhisi wa Ate kapere akoza atya ya yomuku bakulekeda boku. Kapere ali wano. Kapere agambi agira kufuna bwa kanyama wano. Okay. Alere achiwe chiri. Wama tuze. Kulao kifo kya fechino. Chikola ku nsusu za abakyala. Ekigenda nokola ku nsusu za abamu. Kapere nkuwe mulimu ekimu. Ando mulimu gwenjagala. Gwenjagala nkuwe mulimu mu Light World. Ugo gwagundi kwa ku TV. Ya kula ku TV mbere presenter kapera presenter ono mobilizer wafe yakuba bulango bona kapere bo bangogera kula ku TV omulimo ogufunye chasi meje tugendo muwanga kapere nenga banange abali eyo mwena mwena nga tuvudde mu lugambo ndi wano ne Abdulmulas ayimbide banga nasegera echiyala nono Laga fire, ye askari wono. Ya kuma farm yani. Ya Abdulmulas. Kati nze mbera kulusegere wono. Nze kwate nsawo ye. Kusegera. So kati, turi wano. Prim kulao saruni. Ya muganda wafe. Abdulmulas. Abachala abali yeyonga guri. Yeyo. Nga kwen kanyanya. Ziku fuki den kanyanya. Nga gwewe yerusa no mulyango oyagala kudda buto mutufu buli kiwe kizigo bakirese kuva UK okuva Londoni okuva okuva wa Dubai yona okuva e Congo abachaya bagala okutamula nga weno sala labo nga no musaga na wakutunulira nina munye ye Rwanda omusaga na wakutunulira ogamba nti ono wavudde wa nenga mutufu ebyaddala abagamba ekitibwa ky'omukyala kisigala kitibwa kye kwekolako kunyirira Abdulmulas nga wagambye nti ayimbidde bakyala kati naye kambeere ku bususu lw'abakyala nange nyirireko sanga nangesanga bananjagala ojja kunyirira kapere kasootuuse wano tugera kunyirize omutu oluli nga gugala buti kyoka obalage nti kisigo kikyompadde ekyokudda obuto kigenda okumukolako ekyokudda obuto kyo kyogambye kineesiigako ekiro nakazigo kasala emyaka oyina keesiiga kiro kampe anti kapere tulina okutendeka engeri gye bakakozesa kuba kaliko emitendo ya mingi kalina oyiro waako leeta ku oyiro waako kalina amazzi gaako olina obyejjako tulowooza mbu byowesiize ate obirekamu olina okuta ku makya n'obyejjako n'amazzi gaako so si amazzi ate ag'omuki awo binnemye kansigale mu kala yange bakayita plus 6 okalaba kaka kampristi plus kampristi
Kati ebyo nabyo bitambulya mu geje eyo tulina kwa yukenga we yavumbula akantu akawonya corona kastanilaiza akawonya corona sanitizer mwana yakaita stanilaiza nange nekampata kati sanitizer ono awonya corona mukumuna aba singo obo okutte ku muntu wa corona obuuka bufiira ddala era n'okalaba gundi yaako bagamba kattira ddala corona akakantu kola tuinawo products eno omukyala banabakyala bafuise wachafu oyinza okufuise wachafu n'ofuna candida oba ebirala ate kawunyisaayo bulungi okubeera ng'owunya bulungi mu bifo eby'ekyama ako nako tukaina oyo oyiro naye wako sabuni wako n'abayo ne tugenda ku products zino eziri wano ono sabuni akola bulungi kubagala okwerukamu okubeera light okulighting omubiri gwe wamu nono kano ke kakola ku liiso otonyezaamu emirundi ena buli wiiki eriiso ne libeera lyeru okusinga waliwo abantu abanywa omwenge abanywa ebintu ebirala ebikuba amaaso egabeera nga mamyufu otonyezaamu amatonde ettonde limulimu buli liiso emirundi ena mu wiiki ogera kulanga eriiso lyo liri myamya ng'olyakulengerera ewagamba ayaya kati products zo ze tulina za wano za Kongo zino ze twaje Kongo ezili kusaidi wano naye nga wano okutandika wano ate UK ono Kongo era nga bw'oziraba okusaidi eno wano wonna UK ono gwennyina wano siinawo kizigo kya wano make up we UK era nga w'omulaba nowebusala emyaka bwe tugambye bonna bonna otekeko wano ebiri wansi ngera babitambula kati bwe nkujja waawo waliwo eno emabega gye tuzimba TV mu maaso awo ebigendo gikola lwakuba ali abagenyi abakyaddeyo TV katugirinde omwaka ogujja tugirinde ya mwaka gujja kati ansa yayo ekikulu kiri wano kyetubadde tukugulawo kiri tunakikuukako kati wano we tugenda okubeera nga abakyala bonna oli Masaka obadde ogenda mu tawuni jamu nakwata ne bakubbako ssente zo nva Ntebe wetere Makindye bw'otuuka wali ejindi jangu Makindye ku paka lasti bw'otuuka ku paka lasti buuza edduuka lya Budumulas Light World Center oba emabega wa kalenda bajetani Makindye House ku parking yayo ojja kubeera osobola okukola ki okwatagana lipstick omulungi wuuyo w'abakyala gwe tulina obuweweeza emimwa omuntu ng'emimwa gyo gikalaakala nnyo buno obukola bulungi nnyo ebintu bingi nnyo bye tulina wano bye tukyaleeseo perfume nazo ziizo n'endala tugira kutikkula kubanga ebintu bikyali bingi gye biri kwatise bingi naye sinnabakufuna budde bujjayo nange wendisenga ku nsonga y'abannabukalu nsonga eyo tugikolako nnyo ddala wano ne bakojja wenyini abeekojja naye waali jamusangawo kale bwe bityo byonna bigenda kubeera wano wetugenda okutambulira bwe tutyo mu nsonga ezo ez'omulimu gwaffe zigera gumuwa mu butongole
kula sumolula byonne byansibo weda sisitira nyiga nyiga abalunji mwena mwe kumire kune Coast TV, you know what it is, subscribe wala baby singa ne original benja toba suwa. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on Nikos TV.